Ekyo kyo kyasobola okutunuulira ku mbeera eno ey'ebizimba ekyetera okuleeta ebizimba abakyala abasinga ng'oggyeko pressure bakozesa nnyo embeera y'okusiikasiika oba baagala nnyo fast foods fast foods ezo nazo zireeta obuzibu obw'amaanyi kubanga butta abamungi ate mulimu n'ebirungo ebirala ze bayita food additives food additives ezo nazo zireeta embeera eyo ey'ebizimba kubanga zikyankalanya obutofaali zikyankalanya obutofaali ogenda okukakana ng'omuntu obutofaali kati obuwanabaana buzimbye ekirala kyetusobola okutunuulira ku bizimba ebyo ebyabannabaana oba biyita fibroids abakyala abamu bakikozesa nnyo ekintu ekyo kya mutawaana nnyo eri abakyala kwegamba kwekozesa nnyo chemicals abakyala bakozesa nnyo chemicals kyovula abazungu tebakozesa nnyo chemicals ebizimba bitono nnyo okusinga fe abaddugavu naddala abakyala abaddugavu kubanga ebizigo bye muteeka mu nviiri chemicals hydroquinone abakyala baagala nnyo okweyerusa n'ojjawoko melanin kapigimenti oba obutofaali obwo obusika amaanyi g'enjuba gwe n'obwozaako n'oyeruka niye bagamba nti buli mulungi alina kuba mweru kati gwe temwegomba ba lupita nyongo muna Kenya naye muddugavu bangi nnyo kati abakyala kati abaakabi mu nsi yonna basigaza skin color kubanga bwe wasiga ebizigo ebyo byonoona akatofaali akasika vitamin D ekirala kyetuyinza okutunuulira cosmetics nti waliwo ebintu perfume omugenda ne muzisiiga mu nkwawa perfume bazisiiga ku lugoye nemuteeka ku nsanja abavuze bayita lymphnodes kati ezo lymphnodes ziyingiza mangu obutwa ne bugenda mu lymphatic system kati lymphatic n'ekanyugeyo oba ekanyuze munnabaana ogenda okukakana ng'omubiri gutandise okuzimbazimba kye bayita inflammation kati si kirungi kukozesa chemicals kuba bajjajjaffe baanaabanga bombo kwate bombo naliisa mu nkwawa teekamukawo chemicals chemicals ezo cosmetics ezisinga zemukozesa mulimu bpa oba biphosphenol mulimu thalates mulimu ebirungo ebitali birungi kati ebyo bibakosa nabyo bibaleetera ebizimba kyovula bantera obubagamba nti ekintu kyoteeka ku lususu oteekeddwa okuba ng'okirya ekintu kyotalya tokiteekanga ku lususu kati ekyokulabirako nti ffe tutera obubagamba ebizigo by'ekinzaali tamaric butter ebizigo bya cucumber twabisomako wano ebizigo by'ekigaji ebizigo by'omuyembe ebyo byonna olaba nti omuyembe bagulya kigaji mukinywa cucumber muziryanga saladi naye kati gwe toli motoka neweesiga petrooli gambye petrooliyamu tavuddemu petrooli ate gwe toli motoka lwaki tebikkose bijja zibikira obutofaali empewo ebe nga ate eyitamu mu butuli bw'omulususulo ogenda okkakana nga gwe okoseddwa nnyo ekirakireese ebizimba zero grazing mulundi ente muzirundira wamu nte n'ogikuumiraawo myaka kumiki ku myaka ate bw'ogikuba empiso ereeta amata mangi nnyo ate bw'ogikuba ebiragalaragala kati ente tekola exercise neebanga ekuuma obutwa obutwa kati bw'ojja n'olya ennyama bwentyo ekukosa ekyovala abadda kyebaafunanga bizimba olwaki nti baazitanga nezitambula neekola ku exercise neetuuyana oba etuuyanye simanyi oba ente zituuyana naye nte zituuyana nnyo ennyindo zina sweet glands ku nnyindo neekola exercise neemenyaamenya ebirungo ebyo ebibi naye kati ezaffe tuzipakira bureira byonna muteekaawo kati ebyo bitukosezza nnyo bwe bikemiko ezo bwozisangamu ate abamu babagamba mulinde weeks bbiri oba ennaku kumi nga temunaabasala kisolo ekyo kiteeka katale temukkiriza ogenda okkakkana ennyama eyo ojja gisanga mu katale ng'omukyala chemicals ezo ziba ziyita steroids zikukose kubanga zikola nga kye bayita endocrine disruptors zikyankalanya obutofaali homonis entuufu we zandigenze ne zikola mu mubiri gwo ate zisangayo kiremya n'olwekyo zero grazing si nnungi kyovola ba president wa South Africa Cyril Ramaphosa we yajja wano yagula
ente z'omukulu zino ez'amayembe amawanvu kati yaza alunda eyo naye akoze sente empya n'enkadde era yennyama gy'asinga okutunda ebweru bagiyita free range beef. Ekirala munywera plastic, mumunyweramu ebyokya. Plastic balina kunyweramu binyogoga. Nimwe olw'obutamanya tunyweramu ebyokya. Plastic gye wagula nga myufu efuka ya pinka neba mu pinka neyeruka teri muzireka katandalo musana gwonna kategeza langi yonna n'oginywa nakyo kireese obuzibu obw'amaanyi naddala abawala. Plastic banyweramu binyogoga kubanga temperature kwe bakoledde plastic tomumanyi kyovula abajajjammwe baali bageze bo banyweranga mu gama oba mu bumba. Mubumba, mwene mubayita abadongo. Naye nga plastic temwetaga kunywera mu byokya. Muvaamu elanjo yo ekolanga endocrine disruptor. Ekyankalanya homoni zo neziba nga tezikyakola bulungi oba ziyita enkubirizi. Ezandi kubirizi omuntu okwetereeza munda nga teziba tezikola. N'olwekyo ekyokola kye kirwa. Ekyokola ng'omuntu ayagala okuziyiza ebizimba n'okubirwanyisa. Tolina kukozesa kintu kimu. Kino bakiyita multidisciplinary approach. Abantu abamu beesiba ku kantu kamu naye ajjukira okuzimba kw'omuntu tekuva ku kintu kimu nga bwe mbagambye chemicals, bizigo byesiga, preservatives eri mu byokunywa byakozesa, eddagala ly'omuddo, omulunzi eddagala lye yakuba mu nte, w'enkoko lye yakozesa, ebyo byonna bimukosa, emmere gy'alya, stress n'ebintu ebirala bingi nnyo. Ekyokusookera ddala tulina kye bayita castor oil pack. Obufuna obuto w'ensoga soga. Buto w'ensoga soga ono ajja kuyamba nnyo ku bizimba naddala omukyala. Kanolwekyo ofuna eccupa, eccupa n'oteekamu amazzi agookya. Oteekamu amazzi agookya mu ccupa yo. Bw'omala oteekamu amazzi agookya mu ccupa, weesige buto w'ensoga soga ono mu ndira. Mu ndira katugeze eyo nno endira yo musiigeko. Bw'omala omusiigako oyiseeko eno eccupa eyo kya obenga ogyetoolooza akayingira ekyo bakiyita castor hot complex. Castor oil ono bw'anaayingira munda ajja kuyingira mu lymphatic system. Again era lymphatic ajja kuba nga apromotinga immunity yo. Immunity yo ejja kusituka erwanyisa obutofaali buli obuzimba. Kubanga nga bwe nabagamba nti immunity buli weka buli kalwadde kajja kukuba wansi. Ate abasajja ababbabironi waliwo enzyme gye batuteera mu bintu bagiyita nagalizi. Esa immunity yo nga ekulemesa okusika vitamin D. Buli bw'otasika vitamin D bino bikolona bijja kukwata mangu ne vitamin D nkulu kubanga esitula immunity. Naye ate waliwo ekiremesa vitamin D okubanga omuntu amufuna ng'oggyeko okweyerusa n'okwesiga ebizigo ebya petroli wabaawo enzyme gye bayita enagalize. Naye kati castor oil byonna byozaamu era bwa stimulating lymphatic system oba system y'ensanjabavu immunity yo ng'esituka. Kubanga mulimu lymphocytes zigenda wali wawazimbya wali ekizimba ne batandika bagita anti-inflammatory okunyiganyiga ekizimba ekyo ekyandibadde kizimbye nnyo ne kigenda nga kitowolokoka oba ne kishirinkinga. Ekira kye tusobola okukozesa v-steaming namubasomesaako. Ofuna buto wa rosemary, buto wa rosemary eno n'ofumba amazzi oba mu pakoleta yo oba kusigiriyo n'oteeka mu kalaayi oba mu kintu kyonna oba mu sefuliya nga tugeze oba lita 5 ez'amazzi n'otonyezaamu amatondo 10 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kati omukyala n'asitemako oli alina ebizimba. V-steaming eyo oba okweyoteza kwa n'abakyala katumite n'abakyala kuyambako kubanga omukogo bwe guyingira ne rosemary. Rosemary alina rosemary acid ali anti-inflammatory. Anyiga ekizimba kiri ne kitowolokoka ne kikakana ng'omukyala abadde azimbye ebizimba ebyo ne bitandika okutowolokoka. Kugamba byonna obigatta tokozesa kintu kimu. This is, tukozesa mu mbeera ya pharmacology kye bagamba the sum of all is better than one. Ng'abajjajjaffe bagamba nti obumu ge maanyi. Bw'oba oli munene tula katebe sitiimu oli akuyitemu awo ebizimba byonna oba obinyiga. Ate munda osobola okunywa ebintu kati nga
pumpkin oyiro wensujju na moba somesa nokumukola oyiro wensujju na ayamba kutereza hormones kubanga ali muzinki ate zinki oyo ayamba ku testosterone abaina ebizimba abasinga bakozesa babane obuzibu nti babane estrogen mungi nyo mu mubiri gwabo ate abamu babane ku family planning nga zikozesa estrogen hormones estradiol endala kati olina okubalansinga ku hormones ezo ngupromotinga hormones ezikendeza ku progesterone ne estrogen nga kati nga buto w'ensujju ono naye aba mulungi ng'omunywedde okujjamu heavy metals ngokozesa ebbumba ebbumba lino baliyita diatomaceous clay ebbumba lino lisangibwa mbaale mbaale ono ngewamwe kubanga mbalanga butamanya kati abembale bafana ebizimba naye white kirono asikamu heavy metals ne chemicals zilize nabagambe zetufuna mu matagente mu nkoko mu jimu nyama mu bizigo byonna alisikamu kugamba wali oligano oligano na mubasomesa oligano oil oligano ye bwomunywa na kugamba abazungu kyovola aba bwabali ennyama ateka ko oligano ateka ko oligano era kyovola bamwita pizza hapo oligano ye aziza obuzubu bwandivudde mu nyama katengezo chemicals ze bakubente ezizimbya nnyo obutofali bwannabaana kati yo oligano bwomunywa anyiga ekizimba kiri ali anti-inflammatory akinyiga kyovola abantu edda abaana bwe bamukubanga engumi yakwatanga akaddo k'oligano oba ekyewamala manyi oligano ye muganda w'ekyewamala n'afuna n'ayenga n'ayisa wali ku kizimba kizimbe kibadde kizimbye bwe kiti nekitoro kokka n'olwekyo gwayagadde okuziyiza ebizimba ebya fibroids nawe ayagala okukuwa ku magezi engeri gy'osobola okubijjanjabamu osobola okujja ku Prof by research wali ku Equatorial Mall wali duka lya Butter tutunudde wali bwe mwayitanga ebimuli bya Jennifer yitayo tulabe anti ekyuma kiwagala kyuma ate obulamu bwe bugagga bye bye.